Yes, you are most welcome. Abayizi abali mu 12 be bayingiziddwa mu ssettendekero wa IUIU omwaka guno okutandika olusoma lwabwe olujja. Most beneficent, most merciful, all these I solemnly promise. Chancellor wa ssettendekero eno era nga ejjajja w'Obuyisiraamu omulangira Dr. Kassim Nakibinge Kakungulu asinzidde wano n'alaga obwetaavu obwazi ssettendekero ssaako amatendekero aga waggulu okuteekawo enteekateeka eziyambako ku bayizi abatalina busobozi kumalayo bisale ate nga beetaaga okusoma. Basaba obusobozi gye bunaagenda nga bujja balowooze ku nsonga eyo. Si kye kintu kye tugamba nti nkya bakitandikireko naye nga gye banaakoma okukulaakulana ensonga eyo nayo bagitunulemu balabe engeri ki gye bayinza okuyambako abo abataaga okuyambibwa. Nakibinge era asaba ezissettendekero okuteekawo amasomo agagendera ku mbeera y'ebyenfuna eriwo ekiseera kino okusobola okujja eggwanga mu nvuba gye liri. Okumanya nti ssettendekero ono gwe bazzeemu wa Islamic University in Uganda IUIU ayawukana n'amatendekero amalala kubanga assa nnyo essira si ku kusomesa kwokka wabula n'empisa n'eddiini. Tubagamba nti babenga bamanya nti olwaliro omulembe gwe tulimu abantu tebakyatunuulira mpapula zokka z'olina naye n'empisa zo. Akulira ssettendekero ono Professor Ismail Simba gy'agenda agamba nti bateekamu abaana empisa ssaako okusomesa amasomero agaliko ng'enjogera ya leero. Tugezaako okubayigiriza emirimu gy'emikono nga bakyanoonya emirimu basooka okuba nga bayize n'okufumba keeki n'okukola ensawo mu birabyeko ku exhibition naye ng'ekisinga nti tulina okuspecializinga mu kutendeka nga bwe tuyamba eggwanga senga emirimu gibeerawo abaana babenga batendekeddwa basobola okugikola. Ono alambuludde ku bintu eby'enjawulo ssettendekero by'asobodde okukola omuli okuzimba oluguudo olugenda ku ssettendekero ettabi ery'e Kampala, okuzimba labalotole eri ku mutindo gw'ensi yonna, okuzimba ekisulo ky'abawala ku ttabi ery'e Kampala n'ebirala. Ekisulo ekyabawala wano kigenda kusuza abaana abasukka mu 5 ate n'embaale tuli mu kuzimba ttendekero lya Faculty of Engineering n'ekisulo ekyabalenzi nga tuyambibwako Islamic Development Bank